Abantu basose ne beseganga batidde naye oluvannyuma omusajja omu aleese omuggo n'alyoka akuba omwana ono emikono asobole okumutawuluza ku masannyalaze. Omwana ono asose kukaaba ng'alaga nti ali mbulumi obw'ekitalo oluvannyuma amasannyalaze gamutadde era nga yenna alaga nti mukoowu nnyo asaana kuyambibwa. Wabula yabadde tannaba kutaasibwa nnyina naye yazze ng'agw'ebigo ng'agamba nti alina okufa n'omwana we era nga bw'alaajana ng'omwana we bw'afiiridde obwereere. Wano abantu baamukutte okumutangira okwekuba ku ntabo y'amasannyalaze era ne bamusinza amaanyi. Bino byonna we bibeereddewo ng'abakungu ba UMEME bali mu kukola kikwekweto mu kitundu kino nga bafuuza ababba amasannyalaze. Akaseera waayise empawe kaaga abakozi ba UMEME ne batuuka okutaasa embeera. Abantu bonna kibasusseeko oluvannyuma lw'okukizuula nti waya zino tezibaddeko masannyalaze. Era omwana ono awamu ne nnyina baabadde mu kkobaane lya kutiisatiisa bakozi ba UMEME basobole okuva mu kitundu nga tebakoza kikwekweto kyabwe. Omwana amasannyalaze tegamukubye. Amasannyalaze basoose gajjako. Basoose gajjako, amasannyalaze gadde tegaliiko. Naye omwana twagala mulaba. Omwana bwenda bakola ki? Bamugamba muveewo mu kikumukaku. Naye omwana amasannyalaze tegamukubye. Akulidde ekikwekweto kino Christopher Muhwezi asabye abantu beewala okukozesa amasannyalaze mu mankwetu ky'agambye nti kyabulabe nnyo eri obulamu bwabwe.